Neyanziza era nga bwagambye akaseera kano kenyini katukutuseeko alipoota y'embeera y'obudde wano ku lutimbe lwa UBC. Okusinziira ku alipoota ezibadde zakafunikawo weziweredde essaawa 3 ez'okumakya ga leero, ziragidde ddala nga enkuba ekyagendera okutonya mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo, kuba Jinja ebadde ewezezza milimita 12.8, so nga ate eri musozi omukabale wabaddeyo obutundu 5. Bwe tugezaako okukekenenya ekifaananyi kikubiddwa Ssemugenzi olwaleero, akiragidde ddala nga omugongo gw'obuzito bw'empewo gusenvudde ne gusimba ku lukalu, ekiviiriddeko okunyugiza omukubo gw'enkuba ne gudya ddala mu ebyo ebitundu ebisangibwa mu nsi yattu. Wabula wabaddewo empewo enkalu ezikunse okuva eyo mu ddungu ly'e Sahara, olwokubanga omugongo gw'ebuwalabu eyo gubadde gweyongeddemu amaanyi, era ensonga lwaki olunaku olwali enkuba etonye nga mwetobeseemu n'ekifu mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Bwe tugezaako okukenenya ku mbeera obudde nga bwe tusobola okuba atusuubira enkuba okutonya nga mulimu n'okubatuka kw'eggulu mu bitundu ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale, so nga ate ebitundu by'eggwanga tebbi ebisinga obungi awo tusuubira omusana okwaka nga gukubakubamu. Mu biseera by'olweggulo tusuubira embeera n'okukyukira ddala nga tusuubira enkuba okutonya nga mulimu n'okubatuka kw'eggulu mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, okuggyako ebyo ebitono ebisangibwa ku mbalama z'ennyanja Nalubaale awo tusuubira omusana okwaka nga gukubakubamu. N'olwensonga eyo, temperature ez'owaggulu tusobola okuba tuguliza 27 mu kibuga kyaffe ekikulu Kampala awamu n'Entebe, so nga ate eri mu Kotido tusobola temperature okuba kwetuguliza 30. Okuggyako eri musozi omukabale tusobola temperature okuba kwetuguliza 24. Gweno munange neyesunga okutambulako mu bigo ebimu ebisangibwa ku ssemazinga Africa. Okutwaliza awamu, tusuubira enkuba okutonya nga mulimu n'okubatuka kw'eggulu mu bibuga ebisinga obungi okukibiza odda ebukiikaddyo bwa ssemazinga Africa, so nga ate eri ebukiikakkono awo tusuubira omusana okwaka. Bwe tulaba ku mbeera budde nga busobola okuba mu bigo ebimu ebisangibwa eyo ebunaayira, tusuubira omusana okwaka mu kibuga Abu Dhabi okutuuka kutuguliza 36, so nga ate eri mu Beijing awo tusuubira embeera budde okubeera ekiddedde ne temperature oba kutuguliza 20. Ebisingako okubeera budde, genda ku mutimbagano gw'ekitongole kyaffe nga bwogulaba olutimbe lwa UBC. Beera bulungi.